Mobilizing ababa kabona ba enari, na ababa independent, abamu kiririzam dimurondo, ne baba alonso mungu kwa minister, ababa likatika kasunsula ba minister mu parliament, abateke zote mu musula, mweta agakuwa minister, na elelo, wachi kusonga ya pasi si Namuganza, na ababa enari mbamu kubi, wachi Museveni tamubele demo, chino chebaita. Okufuula mizani nga nawe tomanyi okupima obuzito bwa Anitah Among tebaita okufuula akanyobwa nga nawe tomanyi okupima obuzito obwa Anitah Among mwenna mukkirize oba mugane ababaka bonna aba NRA batya Anitah Among bwosoka weebuuze Namuganza amaanyi agajjawa agalumba Anitah Among Museveni ye yamusindika naye nga tamubuulidde repercussions Obanga tamu usome demu, omusa nyogu, bagugendo okugwa kumbe yamu koze sanga kanyogu, okumanya amani gani tamongi today. Museveni atege damani gani tamongi, wansonga. Yasoka na mobila izinga ababaka, neba jamu onarebo zako uwezi, neba mguwa kukwa kamishona. Kakati ya mobila izinzira ababaka, neba jamu pasisi Namuganza, uwezi, ilaba gena musula kuwa minister, kubanga yu parliament. Emaze okumuyiwa kakati ya Anitah Among alimuzi celebrate alimu kujabuza yera bango wa amani na atavuka ntikano katego Museveni ye yakamuteze kubaye bwabagamba nti aba NRM bonna bamutia mujja kosa nga walu na opposition aba mutia lwachi ono te yamutia lwachi ya mulumbisa chikuli lwachi abadde amusoleya lwachi abadde agenda mu parliament ku matipi agenjawo nga amusoleya ti Museveni Ye yali amusindisi wako gwe basindika ne gwe basindikira mwana teyakimanya kakati Namuganza today alinga ngembwa bamazo okugikozesa emazo kuma waka etuse food day bagisudde kujirikiti nabagamba ati Museveni tayagala muntu alina maanyi gamukira oba gamwefaananyirizaako era yensonga lwaki walaba nabbanga yajira mu gia ne namala namutemye biwawati Ndi Museveni ya kwenye kuwanika. Na ye ya unzika. Alite kude oleme kubeira wangu. Wanga yachi mani. Ndi base kwanga. Teba sobola kubeira babini. Mnyumbe imu. Kakati Museveni ya maso kupima. Ndi ono wame ya jamu za kwa USB ya mobilizing parliament. A mobilizing the parliament even today. Newa jamu Namuganza. O USB. Chitegeza. Alino busobozi. Obu mobilizing ababaka. Newanzi jamu. Owesiki. Nkugande Museveni ayagala omuntu omumalirivu. Singa oba ogenda kukola missioni. Naye omumalirivu obwokozesezza omukolya mission. Bw'ogimaliriza bukakkanye. Bw'obusigaza amanya bwe bumalirivu bw'ogenda era okukozesa okumuggyamu owesiki oba okumuggya mu ntebe. Museveni amaze okuteka Anitah Among obuteka obuwera ng'akateka akasooka kaali kaakumalirira kuva mu FBC bega. Akateka akokubi. Kali kakumufuula deputy speaker nala banga tekimala. Akateka akokusatu. Kali kakutega. Mukama webu. Twange yoyo na Museveni ya abimukozesa. Kumba amupima. Kumbalivu. Kakati ye Museveni ya ine ndowooza. Ono mutakuta. Ono mwala mumalirivu. Bulifoti ya tukako. Achinyoma. Era. Bwalimala. Okubuka la mucha speaker. Agenda kuchinyomba. Ayagali ntebe. Eyoba president. Mwe nsiru. Jebatake mputo kuli obutwa. Na yonde eri ya kulinga temaze kuhunjiriza hako. Chokango ya ujiteze ujota tila jiwa vyako. Ya. Yeah. Karani Anitah Among. Tama nyiti unoba kuteze utwa. Atama soku. Echi gilida. Ugeina kuba. Kufa. Wanga Museveni nyomulazeko. Choliwa mani nyo. Oli determined nyo. Ila mani. Mutuse nukasi nza vice president. Osinze nukasi nza saba minister. Kakate sawe ye gwalinga. Namba biwe gwange. Sawe yonna. Ocha sobolo kwaga. Okufuka. Nambe muwe gwanga. Banangi.
Simuli lububirwa buji nti ebeera mpolu. Simuli ekizimbye nti ebeera bbeeyi ojja kuwuuta amasira. Anitah Among, linda ekijja. Nkiddamu Anitah Among, linda ekijja. Museveni tagenda kuviirako awo. Kano baakuteze kakodyo gwe sooka weebuuze. Yani oyo pasisi Namuganza akulumba nga buli omu amutya. Sooka ononya yamuyi emabega nti aba Museveni. Era osooke weebuuze lwaki leero Museveni tayintaviininze ku sevinga pasisi Namuganza. Abadde ayagala kupima buzito. Abutegedde nti olitindi ebizitowa. Oba ye force gy'agenda okulikubisa. Nze Yekolera ntongole ngenzi.